ate oluguudo olwasangibwawo okuva e Masaka paka Mutukula oluddo lwa Kolansi paka leero tulina ebizibu by'obutale n'ebirala ababaka ba parliament tusuubira nti bandi badde batuyambako naye mu byonna mbuuzaako abantu bannayuganda abali eyo abasuubuzi bannange ku capital wansi abalimi bannange e Masaka ebisanje mu Buddu ate mpozi ndyozayoza tiimu y'amasaza eya Buddu okuba nti no leero esobodde okujja okutandikira wamu n'endala okutandika Kamalabyonna wa Buganda atandisa amasaza leero agatongozezza leero nze nga vice chairman wamwe tweyanze mutuwadde amaanyi okuba nti no tujja kutambulira wamu. Tweyanziza nnyo mukulu Sibamala Richard kuva e Bukoto Central Masaka. Katugende butereevu kati mu mutwe gwaffe abaka ba parliament okubasasulira OTT ne besiwanvuya mukimanyi n'ogattako ne GBs 5 amaanyi g'okubeera ku byuma bikalimagezi bw'ogattako n'ebirala bizibu bibakolebwako Oweekitiibwa Commissioner Parliament Honorable Robert Nabbanja kyabwenkanya. Nja kusooka kusiima olw'ekibuuzo ekyo. Omubaka wa Parliament okuviira ddala mu Parliament ey'omwenda Uganda yonna oba n'ensi yonna tuli mu kyalo ekyawamu the Global Village waliwo kye bayita digital. Parliament yatugulira ebyuma bino era nammwe ne mubikwatako eno bagita iPad. Parliament bwe yagula iPad zino ne tutandika ekigendererwa kyali kyakendeeza ku ssente za muwa musolo okukendeeza ku ssente ze twali tusaasaanya mu mpapula. Mu 2015 nali siri commissioner. Parliament yali esaasaanya obukadde bwa ssente 2 buli mwezi ku mpapula. Ate nga kwezo tulina ssente ezikozesebwa okuprintinga empapula. Ate nga kwezo tulinako ssente ezifotokopinga. Naye bibiri bya mpapula zokka ezo ndala. Kale total Parliament yasaasaanyanga milioni 350 buli mwezi okubeezaawo Parliament kubanga emirimu gyaffe gyonna ejja Parliament gisinziira okusookera ddala emirimu gye tukola gya mpapula. Era bo balaba abayambi bamwe yes mpapula. Kati empapula ezo zonna Parliament yazikwata ne tugenda digital n'ofuna akantu ko kamwako. Akantu kano bwatwala biliyoni ya ssente emu naye kati mu myaka 5 kawonya emyezi 3 gyakagula. Yes, naye mu myezi 3 twali tusobola okufulumyamu ssente almost oba otegedde biliyoni namba ye yagula bonna obutumala ffe bonna ababaka. Ate mu mbalalira gy'osoose okumpa nga mwezi nfuna miliyoni 3.5 ekitegeeza mu bbanga kakati ng'ate ezo teekako storage ey'empapula empapula oba store nga tulina printer enamba almost nga tulinga mmwe wano okuprintinga empapula ezigenda okukozesebwa mu ministerial statements, ezigenda okukolesebwa policy statements, ezigenda okukolesebwa mu budget, ezigenda okukozesebwa okulaba nga ababaka ne committees zireeta reports flow of Parliament. Tulina ebibuuzo bye tubuuza Prime Minister ne ministerial statements. Kale abantu bamanyi bye tukola bulijjo. Yensonga lwaki walaba nga ababaka nga bajjudde ebipapula nga political assistants basitudde nga n'emmotoka n'omutto gw'emabega gwajjula. Nga naye empapula ezo zonna zaali ssente. Kale Parliament ne tuteesa tugaana eddala ka ssente ezo zonna
mu kifo ky'okufulumya sente ezo leka tugende digital. Kati ku iPad kuno kuliko information eya 8th parliament, kuliko information eya 9th parliament, kuliko information eya parliament ene emyaka 3 byonna twagiteeka kuno. Okwata kano n'ogenda mu parliament n'ogulawo n'okola buli kyokola ki buli kyoyagala. Baba boogera eri obanga waliwo papers zebaleyinze ku table, kati twasigaza obupapula butono nnyo kulenga ku table tulinga kutuusa mukolo. Kati essente z'empapula zonna wamu mu mwaka gwonna zitukozesa okuwandikako amabaluwa ebyetaagisa must ziri milioni 8 mu mwaka, okuva ku bilioni kumpi 3 katuli mu bilioni meka manya milioni 8 zokka mu mwaka gwonna ng'otaddemu ne baasa naki. Kati omuntu bw'ogamba nti parliament teke enfulumya yaayo n'ensaasaanya tuduubuuda olinga abadaga tuduubuuda oba toli mutuufu. Kati data okuva lwe twafulumya ekiteeso kino ekya iPad ne tuba nga tulina service provider bamuyita Airtel. Airtel yali etuwa GB 2 buli mwezi nga tuzigula emitwalo 2. Of course mubimanyi ebyaffe biyita mu procurement process. Sisobola kyogera mu Luganda ekyo. Oli asaba engeri gy'osabamu y'obuweereza mu butongole osobola okuweereza. Kati Airtel etusupplyinze okuviira ddala mu 2014-15 twafunira iPad. So ebbanga lyonna mbadde mufuna? Yes. Era tubadde tuzifulumya. Okay. Owulidde? Kino si kipya? Si kipya. Si kipya n'akamu. Now, kati ekisanja kya Airtel bwe kiba kiri kumpi kuggwaawo, but waliwo kye bayita bidding process. Kampuni endala nazo zikola ki? Zisaba. Naye nga GB 2 zibadde tezimala ababaka nga ntono nnyo okudownloadinga information eba kuki ku iPad. Ne twagala tufune service provider tuwa GB meka wakiri 5. Kati GB 5 Airtel GB 2 ebadde gituguza ku mitwalo 2. Kati Airtel neyagala GB 5 ezituwe ku mitwalo meka 5. Kati MTN negaya egituwa ku mitwalo meka 3. Mubimanyi ebyaffe ebya gavumenti tugenda n'omuntu avuganyiza wansi. So kati MTN netwala tende eyo egenda kutandika May omwaka guno. Tekibadde kipya, tewaliwo sente za njawulo. Okujjako omutwalo ogweyongeddemu ku MTN naye tugenda kufunamu olw'okuba tubadde tukaluubirirwa okukoza GB 2 nga mulina kukozesa GB 5. Yes. So teri kipya kizeewo? Tekiri. Kati omusolo we twatandikira ebya iPad gwali teguliiwo. OTT yali teriiwo. Eteriiwo. OTT yatandika mwaka guwedde. Njagala ojjukire bulungi. Kati ababaka bwe baba bali mu constituency oluusi bayinza obutakisesinga kiki information yeno olw'okuba nti kiba kyetaaga obusubscribing. Line eri mu iPad muno nze n'ennamba yayo sigimanyi. Property ya parliament. Okay. Yes. Kyemanyi n'essajja lya Beene tamanyi line ye eri mu iPad ye. Ya parliament. Ya parliament. Property ya parliament. Nze nali mu kisanja ekyaggwa era bwe twamala ekisanja kiri abatasobola kugula iPad zino okuzeetwalira bazireka mu parliament era tuzirina. Yes. Okay. Ezimu zikozesebwa aba staff ba parliament. Now bannayuganda bannange kati twakkiriziganyiza mu commission ne speaker tugamba nti yes kasita tujja kugula data twakisesinge information eyo yokka. Bw'oba oli bweru wa parliament osobola okweteerako omusolo ogugwo no accessing information yo iPad. Saagana kiddamu ekyo twakimaliriza nti OTT tetujja giteeka ku parliament tekyetaagana kubamalira biseera ziri siringi 2 buli lunaku. So omusolo gwa OTT mugenda gwesasulira muvuddeko? Omusolo gwa OTT ngusasula simu yange yino era ndi ku net era followinga
bwe manga ndi oba mu nsi za bweru mbeera ku YouTube nitobeera ku kiri ekya parliament kino tosobola ku access bofuluma parliament nga kivaako tusobola tuyimirizaawo nina ebibuuzo ebidda ku ebyo byenjagala okubuuza bingi kamala ogende mu kulusajja lya Beene nannyini gabana data gibi 3 gibi 5 gibi zonna ezigenda okubaweebwa gwe ng'omukulembeze w'abantu abantu gwe balonda abantu abaalaba ku kwekalakaasa okwakabeerawo ne balala n'abakulembeze abamu abagamba omusolo tegubaawo ku byamasimu byonna mu budde buno ogazibwa bulungi ng'otudde ku mukolo baga nti omubaka waffe wuuyo gwe bagenda okuwa gibi 5 omwezi niyenzege waliwo ebintu ebimu nga bisosesa maama yebali nnyo okutuwa kulongosokwa naye ebintu ebimu wamalidde wembadde ngenda okutandikira nti bwe tuba na ipad ezo bwefuluma parliament oba within this compound awo wonna mashini eyo eyinza obutakusavinga bulungi ivaako kakati at the same time ne bwe mba nina simu yange ne bwe mba nina ipad bwe mbeera mu parliament sobola okufuna ku wifi eyo parliament eyo ebeera ku full time in fact nayo tugisasulira bayirawo era gavumenti egisasulira kyentegeeza nti ndabawo nga double payment bwe mba nga nsobola okuaccessinga wifi mu parliament then ate lwaki oteekako gibi ziri simba sikitegeera at the same time bwe mbeera ebweru ku simu eyange in fact nze nkozesa Airtel okuviira ddala mu 1996 nambeegi era ndi premier customer mu Airtel era mbakubira nemaga nti nekizibu nze badduka mangu nnyo waliwo ne bavuga ne batuuka newaka ne bagata ku simu yosebo ebigambo bibadde bitya naye bwe mba ngula gibi ku simu yange ngula 7 ku simu emitwalo 3 okiraba 7 gibis ku simu emitwalo 3 bwe nsuulako emitwalo 5 ofuna 12 oba 15 kisinzira ddiiri weziguze kuba waliwo time gundi awo now wekitegeera nti ate kati MTN lwaki egamba nti Airtel yabadde expensive nga ezigabira ku mitwalo 5 gibi 5 ekisooka kati ekyo nekirala bwe tuba nga tusasula wifi ate netugatta ne gibi ku ipad mbasite naye awo nze wewabadde ekizibu kyange nti kati lwaki atongulira ate ng'olidde nina onfuna now the other last question oba gyempulira nga nayo nzibu nnyo eyo nagifuna nga twakatandika okubeera mu parliament that means ni mu parliament oba mu commission mama gyoli singa nze mbaddeyo nandibadde nkyankala n'ebyekikulu waligambye ota anti kyeŋŋamba nti ebintu ebimu bifuuka ensonga naye nga tebirina nsonga I mean kati ekintu ng'ekyo siraba lwaki kifuuka ensonga in fact kyandibadde tekirinawo era nga bwegambye wifi eri free nze bwe mba ntambudde n'obimanyi oba otambula ewe olutuuka ku airport free wifi olutuuka mu kifo in fact ebweru hotels n'amaka actually free wifi gyeri era kati wano mu parliament tuli ku international standard naye ate waliwo ensonga nti n'ekyo kyennyini bwe kiba nga kyakoleddwa nga bataddeko oba bateekako lwaki kifuuka ensonga mu mawulire we najjuukiridde ensonga ya toilet paper bagamba nti toilet paper simanyi bagamba millions zimeka omwaka ne bagabizaamu bamemba ba parliament at that time twali 243 ne bagamba nti buli memba wa parliament akozesa toilet paper buli lunaku namba olwomba nali mupya nasooka nesirika nengamba n'ebintu bino bituufu nagenda okwetegereza nga tende eyo gye baali bagabye yali ya myaka egi naye nga toilet paper zikola mu parliament nezikola mu development house wewali mu offices zaffe zonna nezikola mu prime minister's office kiri ekizimbe ekiwanvu ennyo naye nga ne bamemba ba parliament abali ebina abakozi bali mu 7
naye nga ffena tukozesa ekintu kyekimu naye nga bagigundi yenayena bakitadde kuki kubame ba parliament eyo biiru eyo gyolaba gye batugamba eyinza n'okuba nga kati kyoteeza nti abakozi ba parliament bo tebafuna kweyo lwaki bagiteeka ku ffe that means nti wateeka okuba nga waliwo deliberate effort ate kisinga okunumanya bannanga abayinaare kati namwe tebabaagala mu parliament kubanga batuvumisa ebweru tusobole endera obutadda mu parliament babavumisizza tebata ate kati ogenda mukyalo nga ati ffe mwatubinika omusolo ate kati wewali kati awali ekinyusaawo bwe byobadde obuuza byonna bitambulira kamalirize lwaki onvumisa that means nti mutukooye mukoze mutya kati amuzi bweŋŋambira nti ebyo byonna now that we have free wifi mu parliament sente ziveeyo tuzitwale mu malwaliro biveewo byonna tuzitwale mu masomero basasulire wifi kubanga era ipad ekolera mu parliament wifi mu parliament gyeri bwenfuluma ebweru ngula ebyange akati ekibituguza kiki just forget tuyite buti ebyo biveewo bireme tuvumisa tusobole okudda mu parliament tukole emirimu egyatuyita niyo mitwalo 36 omwezi nezozirete ne bwe batugamba obugambi nti ne wifi nayo tugijjeeko mwesasule tujja zisasula ekyo kiggwe tuli mu kabinkano obukadde TV1 sebamala nomukole ntya oyakusobola kuddamu katono kankuterekaawo katono kaddemu kamale kuba obulango muleete nga ali clear byonna bino byoteesaako biteesezaani owekitiibwa sipiika yagambye bayetabimanyi bweyagambye abimanyi kubanga abadde naye akozesa ipad okumala emyaka egyo gyonna naye nga ekya OTT kibadde kipya nga bwe mbagambye kipya era okusinziira ku lukiiko lwetwabadde nalwo OTT ababaka bw'ona oyagala okugenda ebweru okozese ipad yo teekako omusolo gwo kati bagenda gita eyo yo zibadde miliyoni 196 eza OTT omwaka ezo ndowooza tujja zivako naye nga data sebo okwakisesinga information yonna gyenaba osafinga bwoti okozesa data nammwe wano nze nyina radio station abakozi bange si bagula data oba gyetukozesa ku internet ate ffe tukozesa mitwalo 35 omwezi only yes mitwalo 35 omwezi okulaba nga abantu baffe babeera ku gundi kati ate mitwalo 35 waliwo eri unlimited kati ffe emitwalo 3 unlimited access oli kyagambye biveewo kigenda okubeerawo kati alinga anyiize no zikunyiiga kakati kyolina okutegeera kati ffe mu parliament nadawuliriza omukulu sajja lyabere parliament kifo kya lukale kati tewali ffe kyetukola kyakyama ekyo abantu kyebalina okutegeera sebo gweyagala okujja mu parliament ojja kusanga parliament nti buli kyetukola kya lukale kubanga bino kati tulina abamawulire obeera nabo kati musoke abakulu abebitiibwa nedda abebitiibwa musoke mulindeko kati kamugenyi wange abeeko kyagamba ojaji muwanga tukumikanjimuwe agambye nti buli kyetudownloadinga tweyambisa data naye nze nkubuulidde ipad eyo olutuukamu parliament ng'egenda ku wifi automatically n'essimu yange nze nagisetinga olutuuka mu parliament naye tosobola kudownloadinga information ya parliament ogimanyi oyina budget eyina page mmeka tusabiragana njagala obeere w'amazima oyina reports mama kankubuulire bakulu nsa muyite wange kati kambabuulire ekigenda mu maaso abantu kibataagala kwekuulira OTT sina OTT ekikola the spirit behind ekigenda mu maaso njagala okubuuza wano bwe muba mukola emirimu gyammwe ku Bukedde TV yegwosasula data gye mukozesa wano nkikuddamu butereevu nja kikuddamu bwe naba nkutegeeza nti essimu eno bagenda kumpeerezaako message era nange yange nyina era nsasula zange era nkugana ekirala nti allowances zonna zenfuna wano ziwa omusolo ezo teziwa ezange ziwa mmeka nfuna omusaala miliyoni 11 ne bajjako miliyoni 5 nezigenda mu musolo allowance zikwegattako ziwa omusolo
kati allowance yes eziweza bukadde 3 mu nyina amafuta nange nga ngula amafuta agawa omusolo nange ngalinda wono kati owo omusolo nange mpa kyembadde okyali ku ekyo clear sente n'abantu abatutegere bulungi nnyo bwe mmala okufuna omusaala guwa emisolo nene allowance ezimpeebwa nafe allowance zaffe omusolo gamba omusaala gwo guvaako allowance ze bampa ngulamu amafuta agenteeka kye ngamba ofuna million 35 siziri 35 ekifu ziri kumeka million ziringa 2 yes omusolo gwa kumeka zisinziira wajova naye omukulu nange zisinziira ku kyekimu nti allowance ezo bazikuwa bazitemako omusolo kati omusolo oyinza okuba nga osasulira ku mafuta allowance ze batuwa mafuta nange ngagula kati bwe mangula amafuta wali nolwekyo bwomala bikola byonna osaanidde oyambibweko ate tuli mu kabinkano bwe tukoma sebamala agenda kutubulira ye nga bw'alaba nga munnayuganda abadde kenneenya n'emboozi y'abakulu bwetambula katudde